Omanya ddi Mukasa? Oba jjajjaffe Mukasa yaani? Omusambu guyitibwa Mukasa. Mukasa nno musese, era nga obusese obwo kyetuyita okugamba nti gwe musambu ogw'oku mazzi. Mukasa atudde ku kizinga ekiyitibwa Bubembe, era nga Mukasa azaalwa Kabaka Wannema oba gwe twandiyise jjajjaffe Kitinda, era nga jjajjaffe Kitinda atudde ku kizinga ekiyitibwa Bukasa, era nga e Bukasa ye wazaalwa Mukasa oba ye waabwe. Abamu bamuyita Kaddu Wannema, abalala Kitinda, abalala Wannema, so gonna mannya ge, n'erya Ssemusulo nga talyerabidde. Jjajjaffe Wannema yazaala abaana basatu. Mwana asooka ye Musoke, mwana owokubiri ye Kiwanuka, mwana owokusatu ye Mukasa, era nga abaana bonna balina ebyafaayo byabwe, era nga abaana bonna mu buzaale bwabwe waaliwo ebyamagero mu nsi muno ebyeyolekerwa abantu. Jjajjaffe Musoke mu biseera ng'ali mu lubuto, nnyina yalulwalirangako nnyo, ate n'ensoke oba Musoke okubeera nga akka nnyo ku mazzi, era ng'asumbuyira ddala abantu oba abavubi abaasabaliranga ku mazzi ebiseera ebyo, nga ne langi za Musoke ziba nnyingi nnyo ku ggulu. Era mu bwa Musoke bwakka nnyo mu bakyala okwetooloola ebitundu eby'enjawulo oba ebirinaanyeewo, bonna ne beebuuza ekiddako ne kibasobera. Ne Musoke bw'amala okuzaalwa, obubonero obwo bwakkakkana, era abantu ne bafunira ddala obubaka obulaga nti omwana azaaliddwa yazze n'embeera eno. Obwo nno bwali busungu Musoke bwe yajja nabwo, era bwali bubonero obweyolekerwa abantu ab'enjawulo, era ne beewuunya nnyo ekikolwa ekibaddewo. Kale nno Musoke musambwa munywi amazzi, era ogusibuka essese. Omwana eyazaalwa yali afuggiddwako eddusa okuviira ddala ku lubereberye mu bwa Musoke obwa malayika ey'olubereberye, era omwana oyo n'akolera ddala ebyewuunyo biyitirivu. Omwali n'obulwadde obwo obwa Musoke obwali bukutte abakyala ensangi ezo, okubeera nti Musoke bwe yajja ye yabumalawo. Musoke yazaalibwa mu busungu, era obusungu obwo ate Kiwanuka bw'azaalwa abikka ku busungu bwa Musoke obwali bwewuunaganya abantu mu nsangi ezo. Kiwanuka mu buzaale bwe ensi yakaaba, naddala ng'akyali mu lubuto. Enjuba yasembera, omusana mungi, ebimera byababuka, era abantu ne beebuuza kiki ekiddako oba kiki ekigudde mu nsi. Omwana oyo bw'azaalwa yajjirako obubonero obw'enjawulo abantu kwe bamumanyira nti yazze n'akabonero ako, era amaanyi ng'agajja mu bwa Ssenjuba ow'olubereberye, era yalagira ddala amaanyi mangi okusobola abantu okumumanya. Abo nno baana baali bazaale naye nga baliko eddusu erya zimalayika ez'olubereberye. Awo nno twogera ku mwaliro gw'okubiri, omuzaale gwe tusamirira ku bika. Abantu bangi tebamanyi kyebasamira, abantu bangi tebamanyi kye bali, era abantu bangi tebasobola kunnyonnyola mpewo ezo. Empewo tuzisamirira mu bitundu bibiri: ekitundu kya ssooka eky'olubereberye kitudde mu zimalayika, entondo obutonzi, n'ekitundu ekyokubiri eky'okubuzaale. Abantu tebasobola kwawula lubaale abatudde ku mitwe
so nga lubaale aweereza obubaka obw'enjawulo bantu okusobola okwawula nti kati ntambulira mu katundu kazaale oba ntambulira mu katundu kabereberye. Kiwanuka obusungu bwali bungi ku mulembe kwe yazaalibwa oba mu nnaku ze yazaalibwamu, era obusungu obwo bwamalibwawo jjajjaffe Mukasa ye mwana owookusatu. Mukasa ng'ali mu lubuto ensi yatandika okuteeka. Ensi ebadde babuse, omusana nga mungi, olubabu nga lungi, enjuba ng'esembedde. Mukasa ng'ali mu lubuto ensi yateeka, ensi netandika okuba enzikakkamu mu mbeera z'obutonde. Enkuba ng'etonnya, enkuba ejjudde obugimu, ebimera ne biddako green. So bwali bugenderevu bwa malayika ey'olubereberye okumanya obukulu bw'omwana azaaliddwa Mukasa. Ekitangaala kyali kirungi eri ensi, era Mukasa bw'azaalwa ebimera buli kimu kyaddayo mu nteekoteeko zaakyo, n'enjuba neddayo mu buwangire bwayo eyali esembedde, musana gwakkakkana, ebikome byali bingi, enkuba yatonnya, ebimera byabala ate byagimuka nga ne green mungi era nga asanyusa. Mukasa mu buzaale bwe yazaalwa n'amazzi mangi oba gye twandiise ensundwe, era Mukasa gwe musambu ogutambula n'obwamayanja obujjudde. Abaana abo bombi bonna bonsatule be bakulira obulongo bwe tulaba, era erangi eya kyenvu etegeeza obusookebwa oba amasookebwa, musoke, musookebwa oba amasooka. Langi emyufu etegeeza akabonero ka kiwanuka, era etegeeza ekituntundu eky'obusungu. Era ne gye buli eno bwe bakusaba ekkanzu ya kiwanuka, bw'ojambala obwambazi nga teriiko muleera ogugattaganya langi nga bwe batambula, ekkanzu eba eri mu kitundu kya busungu. So nga ekkanzu ya kiwanuka yandibaddeko wuzi ez'enjawulo oba mu bulago oba ezikkirira ku muleera nga zirimu langi enjeru n'eya kyenvu. Era ekkanzu ya kiwanuka yandibaddeko akabonero oba ebbala eryeru waakiri ku mikono. Ye kkanzu ebeera evudde mu kitundu eky'obusungu. Ekkanzu ya musoke ebeera ya kyenvu. Musoke musookebwa, ate musoke akola obwa Ssewamala omumala nsonga, era musoke alina amatwale agamu gyayitibwa Ssewamala musoke, so nga n'endawula akola ekituntundu kya Ssewamala. Musoke mulongo omukulu, era musoke yaggulira oluggi lw'obulongo, era bw'otamanya musoke obulongo buba bukulemye. Obulongo bwonna okutandika okubumanya buleeta langi eya musoke eya kyenvu, nga ne bw'oba olose ekidomolota kya kyenvu okumanya obulongo nti bukubanja, oba matooke olota agengedde omanya nti obulongo bukubanja, oba kikopo oba ekintu kyonna ekya kyenvu nga kikweyolekera mu bubaka, oba olina kumanya butereevu nti obulongo bummanja, oyo musoke musookebwa. Era lubaala bamaze okukuba omweso nti sooka obulongo olyoka otereeze lubaale. Gwe wena wena aloota langi eza kyenvu ku bintu eby'enjawulo, ne bw'olisamira lubaale emyaka 10 tasobola kutereera okuggyako ng'otegedde obulongo. Kiba kitegeeza nti lubaale oyo atudde ku bulongo, ng'olootaloota ebintu ebya kyenvu eby'enjawulo. Gwe buli ky'oloota nga kya kyenvu, lubaale oyo aba atudde ku bulongo. Ne bw'olimunoonya ne bw'olinoonya emirembe otya tosobola gifuna okuggyako ng'otegedde obulongo. Era obulongo obwo buba ku lubereberye, buba bwa Bakabaka
ne Bassekabaka. Akati nejje buli eno bw'oba obikka abaana okakasa nti langi eya kyenvu gy'osooka okukozesa omukolo n'ozzaako langi emmyufu, era bw'oba obikka bagamba nti mbikka olugoye luno olwa kyenvu nga nsaba obusungu bwonna obaddewo mu bajjajjaffe musoke buggweewo ate nzirizibwe ebyengera, n'ozzaako olugoye olumyufu noga nti obusungu bwonna obaddewo mu bajjajjaffe Kiwanuka nsaba buggweewo n'olugoye luno olweru lwe lwa jjajjaffe Mukasa lwe lusemba waggulu. Kyokka bw'oba ogenda okubikkako olugoye olweru basooka kubikkako olugoye lwa green, kubanga green ye yazza emirembe. Mukasa bwe yali ng'azaalwa ye yazza emirembe ate ye yazza ekitangaala era ye yazza akabonero ak'obwerufu, n'olwekyo green waayingiriramu. Buli lw'obikka abalongo nga towezezza langi ezo nnya oba tolina by'okoze, abalongo ab'obutonzi ab'olubereberye nga bw'onoogenda mu lusozi ogenze kubikka baana okakasanga nga amabala agaana ogayina, ebbala erya kyenvu, ebbala erimyufu nga bwe gasomera bwe gaddiringana ng'ogabikka, ebbala erya kyenvu, ebbala erimyufu, ebbala erya green, ebbala eryeru. Ezo ze mbikko z'obulongo ezijjudde. Abaana bano bonsatule bwe bakula, jjajjaffe Wannema, erinnya Wannema litudde mu kitundu kya Busungu, erinnya Wannema oba Kaddu Wannema linnya lya Bukambwe. Wannema bw'aba akubanja aba akuloosa abalema oba ggwe okukulumya amaviivi, bukongovule oba okutambula ng'alinnye mu kannya, oba amagulu okukuluma oba okugulu okuwulira nkukumyansa oba okuwulira ng'okwalinnye mu kannya, ng'omanya nti Wannema akubanja. Wannema bamuwa omuggo gwe ate osobola okugumuwa ate era sitiiru n'akuyita ebukasa ku kizinga kye, obwo bwonna oba busungu. Buli lw'omuwa omuggo oba omusaba akujje mu bwa Wannema adde mu Bwakitinda. Bwakitinda bwe butya nti bw'omuwa omuggo agolokoka wansi, omulema n'atambula. Omulema atambulira ku muggo, wano mu kutambula ng'alina omuggo kabonero akalaga nti azze mu Bwakitinda, era omusaba n'oga nti nsaba otindire ensonga zange ewatabadde ekkubo waddewo ekkubo, mukama wange otindire emyala, emigga, ebiwonvu, we mbadde sobola kubuuka mukama wange mbe nga mbuukawo. Okuba omulema bw'omuwa omuggo ekiddako okutambula ate era aba asobola n'okubuuka ebintu eby'enjawulo gamba ng'emisanvu. Ekyo nno kye kimuweesa omuggo Kabaka Wannema ave mu bwa Wannema adde mu Bwakitinda. Akati Kitinda jjajjaffe era nga kabaka biseera ebyo yali kabaka, bw'akula n'akaddiwa yaddira obuyinza obwakabaka mwe yali atudde n'abukwasa mutabani we Mukasa amulamulireko ensi kubanga ye yali ayagala okuwummula. Bw'amala okukwasa mutabani we obuyinza obw'obwakabaka, abaana nga bamaze okukula, abaana baava ewaka, baava ku luggya, abaana ne basenga ebitundu eby'enjawulo. Omukolo ogwo oba olugendo olwo lwateekebwateekebwa, ne bakwata akaato baavuga, abaana nga bajja ku lukalu nga bwe baali bategese, buli omu gy'alina okusenga baggukira Lusiiti. Erusiiti nno kiri eyo ku lw'ebusaabala. Erusiiti we waali ensisinkano y'emisambu egyo ebiri, kubanga baali bantu nga bazaale naye nga balimu amaanyi amalala ag'emisambwa, kyokka nga bo bazaale naye nga bate baliko obuyinza bwa zimalayika embereberye. Kyekitundu ekyavaako obuzaale n'obutonzi. Lubaale yenna yakkira ku mazzi, Lubaale yenna yayitira ku mazzi, emyenge nga teginnabaawo, Lubaale yanywanga mazzi. Era ne gye buli eno abantu abamanyi Lubaale ow'obutonzi abeera agaziya obulungi, buli ewali omusambu waba walina okubeerawo ensuwa y'amazzi. Dongo anywa mwenge naye ensuwa y'amazzi eba erina okubaawo. Abasamiridde obuzaale ekintu kino bo tebakigenda nnyo wala, abasamiridde obuzaale. Naye abasamiridde obutonzi nga babutuukiriza, ekituntundu kya ddungu waba atudde waba walina okubaawo endeku ate n'ensuwa y'amazzi, omwabamweyana mubaamu ensuwa y'amazzi. Abasamiridde obuzaale ekyo tebasobola kukitegeera era asobola okukuwakanya nakuga nti ate amazzi baamu omuyaaya anywa atya amazzi. Naye nga abasamiridde olubereberye oba ensozi
abaziisa baziyitabidde ekyo bakimanyi nti lubaale olubereberye yakkira ku mazzi era olubereberye ekyokunywa kye kikulu mazzi. Kino gyonna emyenge nga teginnabaawo gizze luvannyuma okutuukira ddala ku myenge emizungu gye tulaba gaali mazzi olubereberye kyekyabanga ekyokunywa kya buli kitonde ekyabangawo ekiramu era lubaale yenna yayita ku mazzi era bw'ogatta obusatu Kiwanuka, Mukasa, Musoke ne bakola ekituntundu kya lubaale. Akati mu kituntundu ekyo bwe batuuka e Lusiiti jjajjaffe Musoke yasenga e Busoke era ne gaberya ddala amatwale ge. Jjajjaffe Kiwanuka yasenga e Buwanuka era nga olusozi lw'e Buwanuka lukulu nnyo n'olusozi lw'e Busoke lukulu nnyo. Bwe bamala okusiibuligana Kabaka Wannema nga amaze okuwa Mukasa obuyinza bakyusa ne mutabani we Mukasa ne badda ku mazzi bali ne baviira amazzi. So okuviira amazzi tekyabajjako kuba nti basese, tekyabajjako kugamba nti bazaalibwa ku mazzi. Era Kiwanuka n'afuna obuyinza okukuumanga olukalu n'amazzi era Kiwanuka ye musirikale omukulu eyatongozebwa akuuma olukalu n'akuuma amazzi era ayimiriza amagulu abiri nga agagaziyiza okugulu okumu kusimbye ku mazzi okulala kusimbye ku lukalu. Kiwanuka ye musirikale omukulu akuuma Kabaka bulamu. Bw'amala okusenga olukalu yafuukira ddala omusirikale omukulu akuuma Kabaka bulamu ate nga n'essese yakuumayo naye obuyinza nga abujja ku Ssenjuba ow'olubereberye Kyewanula Sseggulu ligamba Ssenyondo Ssenjuba. Kiwanuka omuzaale obwe buyinza bwe yagabana oluvannyuma lw'okusenga e Buwanuka era ye musirikale omukulu era obusirikale bwe bukulira abasirikale bonna abatudde mu kituntundu ekyo gamba nga amayembe gonna. Kiwanuka ye musirikale omukulu era ye mukambwe asinga obukambwe ne bw'oba ogenze mu kitundu ky'amayembe amayembe gonna gaba wansi we. So nga Kiwanuka si jjembe, Kiwanuka musambwa naye Kiwanuka yawongebwa mu njuba ow'olubereberye era yawongebwamu nga muto era n'ayitibwa Ssenjuba. Twogera ku malayika ey'olubereberye tetwogera ku Kiwanuka omuzaale. Malayika ey'olubereberye yawongebwa mu njuba ku mulembe omuzigi ekitangaala nga kimaze okujja oluvannyuma lwa Katonda okutonda ensi. Kiwanuka n'awongebwa mu njuba n'olwekyo obusirikale bwa Kiwanuka teriiyo jjembe lisobola kumwinganga era amayembe gonna gaba wansi we. Musirikale omukulu mayembe mwabaloota ennyonyi zi helicopter oba oloota kitundu kya mayembe, abaloota ennyonyi ennwanyi zi miigi ezeebonga mu bbanga oba oloota kituntundu kya Kiwanuka. N'olwekyo Kiwanuka ye mulwanyi omukulu alwanira ku lukalu ne ku mazzi. Teriiyo jjembe lyenkanankana Kiwanuka maanyi kubanga ye Ssenjuba. Kituntundu ky'enjuba kye kifuga ensi eno era bwe kiba kyayagadde ensi eno esobola okuzikirira. Oyo ye Kiwanuka. So nga ate amayembe go galinako we gakoma mu buyinza bwagwo ku maanyi ga Kiwanuka. Mu kituntundu ekyo jjajjaffe Kibuuka Omumbaale azaalwa Ssese, azaalibwa Basese era nga jjajjaffe Kibuuka Omumbaale yalwaniranga mu bbanga. Mu kituntundu ekyo ekyokulwanira mu bbanga obusirikale obwo babuddukanya ne jjajjaffe Kiwanuka era mwe abaloota ng'obuuka oli mu bbanga nga oli mu bbanga obuuka ebisaka obuuka emitendera egy'enjawulo n'ofuna ekikugoba n'obuuka mu bbanga. Ekituntundu ekyo oba oliko jjajjaffe Kibuuka Omumbaale awamu ne jjajjaffe Kiwanuka oba abaloota obuwundo nnyonyi zimmiigi biki oba oloota jjajjaffe Kiwanuka ne jjajjaffe Kibuuka Omumbaale Suwaddiiru batambula babiri mu bw'okulwanira mu kire oba mu bbanga oba okutambulira mu bbanga. Jjajjaffe Mukasa bwadda Essese ne kitaawe Wannema bano nga bamaze okusiibuligana. Jjajjaffe Mukasa nga amaze okukula yava ku kizinga Bukasa n'asenga ku kizinga Ebubembe. Ebubembe gye yatuusiza amaanyi ge era nga Ebubembe mu kutuukayo yeeyolekera mu mwana yali muto. Omwana oyo omuto baali bavuba byannyanja naye ng'abalala tebakwasa naye ng'omwana ono akwasa nnyo ne beebuuza ekimulimu. Omwana nga yali muto nnyo ne bamusitula nga bawulira basitula omwana azitowa ng'omuntu omukulu ne bamwewuunya nnyo
era bwe bamusitula kuba yali mwana atasobola kutambula nga muto, ne bamusitula ne bamutuusa mu kitundu ekimu e Bubembe. Bwe bamutuusaawo n'avaamu eddoboozi eriga nti nze Mukasa maze okutuuka. So nga oyo yali mwana muto naye amaanyi geeyolekera mu mwana omuto oluvannyuma lwa Mukasa okudda ku kizinga Bukasa ne kitaawe Wannema nga bakiwanuka babalese ku lukalu. Yali akyali ku kizinga Bukasa ewa kitaawe Wannema, amaanyi eno ne bagalaba nga geeyolekedde mu mwana ate omuto e Bubembe. Era omwana bwe yatuuka yali asituddwa Omutaka Ssemagumba, awo yamutuusa n'aga amaanyi gange wano we gatuukidde. Olwo Mukasa bw'ajja ku kizinga Bukasa ng'atuuse e Bukasa yali amaze okuteekayo akabonero nti Mukasa yali amaze okutuuka. Kale bwe gutyo ku kizinga Bukasa, lwaki wayitibwa Bukasa ate nga Mukasa si gy'atudde, ti Mukasa gye yazaalwa. Nga bw'onoobeera mu maka ne baga nti ono maama Saala oba maama Madiina, erinnya ne likala, so nga erinnya lyayo ekkulu wayitibwa Ekitinda. Naye Mukasa yalekayo erinnya ne wabeera nga wayitibwa Bukasa. Gye yasenga tiwayitibwa Bukasa, gye yasenga wayitibwa e Bubembe. Kakati omanya ddi nti Mukasa akuyita era omanya ddi nti Wannema akuyita? Waliwo omwami wano yeddira nte era ng'ab'ente ebiseera ebisinga obungi babeera bacwezi. Omwami ono mucwezi oba munyolo, atambulira mu kitundu eky'Obuganda n'Obunyolo, era nga omwami ono yeddira ente yabuziza ekibuuzo kino. Musajja Munyarwanda ddala, musajja gwe sikulabangako, sikumanyi, ate sirina na kifaananyi kyo, naye kyenkugambye kyekyo, oli musajja Munyarwanda. Mwami gwe ogambye nti wafunye ekirooto nga olaba oli ku kizinga, waliwo akutta akazindaalo nga keeru ka white ka mukalakaasa ng'agenda alangirira, naye nga waliwo omwami akebera alagula. Kakati nga akebera abantu, buli ajja amukebera, buli ajja amulagula, n'oyagala ogendewo, wagenze okutuukawo nga omwami oyo abuze nga taliiwo, ne bakugamba kiridde eri manga ku mazzi, n'oyagala omunoonyeyo yonna, omwami n'akubula. Musajja gwe yeddira ente gy'ala kwanukula bwe nti Mukasa akuyise ebbanga, simanyi myaka gy'olimu oba oli wa myaka ki, naye ateekwa okuba nga azzaako obubaka oluusi nga tobutegeera, oluusi nga tofuna bukutaputira. Mukasa akuyita buli lw'oloota nga akazindaalo ka mukalakaasa mu kirooto, obanga waliwo alangirira, obanga waliwo bye boogera, wabeerawo okulangirira mu budde obwo embeera ebeera ekubanjibwa. Kakati okulangirira okwo Mukasa yalangirira dda ng'akuyita, ng'akwetaaga, akubuulira ekyokkola. Ye mwami oli abadde alagula abantu, ogenza okutuukawo ng'avuddewo kyeki ti musajja gwe obudde bwakuyitako. Musajja gwe Mukasa yateekawo dda obubonero oba embeera eraga nti Mukasa olina okugendako ewa Mukasa, naye tewasobola kumanya, tewasobola kuteeka mu nkola, okwewuliikiriza oba oluusi oyinza okuba olinamu emputtu, simanyi oba ebintu bino wabimanya ddi oba wakabimanya, naye kati kitwale nti oba wali tobimanyi, Mukasa bulijjo akuwa obubaka naye oluusi nga tobutegeera, oba si ekyo alabika abadde akuwa obubaka obanga bakugamba dda ku Mukasa oyo nga wamumanya, naye ne weewugguusa ne weewubya. N'olwekyo Mukasa yakuyita, ojja kgenda okutuuka okujjukira okgendayo munnange ng'obudde bwakuyitako. Era ebyo ebirungi byakutegekedde oba okubuulira ekiddako biri kusuba, be bammwe agenda mu kifo n'okibonaaboneramu nga tomanyi kiddako, naye ng'amaanyi agaakuyita kubanga bajjajjaffe batambulira mu mayengo nga gadda dda ku bbali. N'olwekyo wandibadde otuukiriza bino nga bajjajja bakyaliko akaseko, wandibadde otuukiriza ensonga eno nga jjajja akwetaaga, akyasobola okwogerako naawe ng'akyali mukwano gwo, nga mukyasobola okwogerera awamu. Ojja kwagala okutuuka otabaale oba otuukeyo nga jjajja yali akuyita, omumwa yaguteeka dda mu nnyindo nga tokyayinza kumulaba. Kye kituntundu w'omunoonyereza nga tomulaba, so nga luli abaddewo ng'alagula buli azze. Okulagula buli azze mweso. Mukasa akuyita abeeko byakubuulira, akuyita abeeko ebyama byakubuulira. Bajjajjaabo abali ebuziba, bali ebuziiza, bali ku ttala, bali mu Mpompogoma, akubuulire butya bw'osobola okutuukirizaamu
bw'osobola okweterezaamu. Musajja gwe eyeddira ente sandyagadde weenoonye ng'obudde bukuyiseeko, naye ekirooto kyo kiraga nti ojja kutuuka okwagala okola ekyo ng'obudde bwakuyitako. Be bammwe abagenda mu bifo emirundi ng'ena naye nga buli lw'okigendamu toyanukulwa wabula ng'oyongera kuba bubi. Musajja gwe sandyagadde omale kusabiriza, sandyagadde omale kubonaabona, sandyagadde omale kufiirwa bibyo, kubanga Mukasa ye nannyini mukisa, yakoonamu sitampu mu buli kimu. N'abanoonya lubaale Mukasa yasembayo okukakasa ensonga zaabwe. Mukasa yateeka ekitangaala mu buli nsonga. Mukasa ayagaba obuyinza obusembayo. N'olwekyo Mukasa takuyitira mu kasembo, Mukasa akuyitira mu ntandikwa. Bangi Mukasa abayita mu ntandikwa, naye ekikulu ekyandibadde kisinga Mukasa abantu atera bayita luvannyuma. Era bw'oba otabaala essese, biseera ebisinga obungi otera kutabaala lugendo lwa Kitinda. Kitinda yazaala Mukasa, Kitinda yakuwa obuyinza obweyongerayo eri mutabani we Mukasa. N'olwekyo omusajja gwe bw'obadde onoonya omusajja abadde alagula nga tomulaba, waliwo abakugambye nti ali erimanga ku mazzi ogw'omweso. Amazzi bakugamba kusaabala mazzi osobole okunoonya omusajja oyo Mukasa, naye ekyomukisa omubi ogenze nayo munoonyaayo nga tomulaba. Musajja gwe lwaki olinze obudde ne bukuyitako? Lwaki musajja gwe ojja kutuuka weevume lubaale naye nga lubaale talina musango? Omweso yagukuwanga. Kale nno nze embeera gwe nandibadde nsitukiramu n'entabaala ne ngenda ku bizinga, naye wadde obubaka obwo bulina toyinza kgenda wa Mukasa butereevu, ekyo kikyamu. Abagende wa Mukasa obutereevu, ekyo kikyamu. Omuntu nga Mukasa akuyita olina kusooka kgenda wa kitaawe Kabaka Wannema n'omala okuwummuza obusungu bw'obulema, kubanga obwongo bwo bubeera bulema, mirimu mirema, emikisa mirema, entegeera nnema, ensi nnema. Okitegedde katoyinza kgenda bugenzi wa Mukasa, kubanga Mukasa ye nannyini mukisa, ye nannyini kwerula makubo, ye nannyini kitangaala, ye nannyini bwerufu. Wadde Mukasa akuyita naye gwe wenna awuliriza, tobambaalanga obubambaazi n'ogenda mulambalo paka wa Mukasa. Osooka nga lutabaalo lwa Wannema n'otwala ensumbi ye ekoze zeedi n'omuggo ogukoze zeedi, n'otwala effumu lye erikoze zeedi. Ekyo kye kituntundu ky'obusungu. Kabaka Wannema bw'omala olutabaalo olwo era togenda wa Mukasa, ogenda butereevuka, ate n'oteekateeka olutabaalo olulala olugende wa jjajjaffe Mukasa. Abatabaala obutabaazi nga bagenda ewa Mukasa nga tatuuka nko wa Wannema kikyamu, era ensonga zaabwe ebiseera ebisinga obungi zisooba oba ne zibasobera mu maaso. Kansubire nti musajja gwe otegedde bulungi obubaka bwo. Weewaawo abakuume Lisodde n'Eddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.